tugambe nti ono politics wa Bobi Wine yatandise okuluma Museveni. Lwaki njogedde we? Bino byabadde agenda mu Bulaaya n'agamba kino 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 abavujjirizi b'obuyambi ne bagamba waali omusajja aba waatyo waali katukwatemu. Kitegeeza nti engendo za Bobi ez'e Bulaaya kati wano zitandise okuluma gavumenti ya President Museveni zigimalawo. Tasobola kimuggyako mwami Kyagulanyi ne National Unity Platform ng'ekibiina. Kubanga ojjukira bulungi amazima gadi gabadde ebintu bingi bizze bibaawo nga ssente bazibba naye ng'okulabisibwa kutono. Okitegedde? Kakati sanctions zibadde zibaawo nnyo mu human violation only. Otegedde? Naye nga tebinnagenda mu ssente. Nga sanctions za kuba mboko kakwenza ku lubuto biki. Kati zigenze okutunuulira ne ku economic management. Kati ate we wali ekinyuzi kyonna. Bano bannaffe ekibadde kibasinga obeeyagaza. Babadde ne ssente z'okudiibuuda. Nga bagulirira Nalumanya ne Ssaalumanya kuba babadde balina gye bazijja nga tebafaayo na kukola accountability nga tewali abalondoola. Obadde obirabe ebbanga ddene nnyo ssente z'ebidiba ekaramojja eza gavi ezitemangalo wa eza siriimu nga abasajja balya ne bakuŋŋunta bukuŋŋunsi ssente zaffe ez'ekitabu kya NSSF ne babba ne bakola ki? Naye kati bwabaawo abakutte ng'abatunuzaamu emmundu n'amugamba ssebo ziteeke wali kati awo wetugenda. Eggwanga gavumenti kaseetuuka nga tekyalina ssente ze spending ku bannansi for service delivery ebeeri mu lugendo kitegeeza aba amaanyi gagikeeye bagamba ssaawa yonna. Abantu baffe abasinga knowledge about these systems engeri gye zikolamu oba technology zanero simu eno ogiraba waliwo abantu abalina essimu ezebba emiliyoni 3 okudda waggulu naye ng'amanyiko receiving calling n'okuweereza messages nga zino smartphone WhatsApp ne messenger Snapchat okitegedde Snapchat ogenze wala ebyabayivu okitegedde Snapchat z'abawala ba university n'abalala oba kale high school Baba sire queen. Anti kizibu okusangira sire queen nga tayina ku level kwali. Nga tomusanze machi ndio wa. Anti sire queen ayina okubanga ayina certain level of academics. Okitegedde? Si be bana ba P2. Sorry okusagala sagala kujeregerera. Kizibu okusanga smart bamuyitani? Ba sire queen. Tosekanga mpaye abantu. Abantu. Tewali sire queen ujja kusanga yakoma mu P2. Waroka. Siri mu kujeregerera abantu batasoma. Oba batafunye education. Njagala nkotinge bulungi. Zanero. Wuliriza. Siri mu kujeregerera abantu batafuna education. Kubanga si buli atafuna education nti yali bambi yeyagalidde. There are so many people that have education nga tebwali bunafu bwabwe. Ontegedde? Kiki ekigenda maaso wano ku pane eno? Mukwano gwoyo wa P2. Mundeke. Mundeke. Kamera leka mfano kali. Sagala munyingizemu ebintu byabwe. Gundi. Gundi ani? Muzafaru. Temuteka mintu byamwe. Naye waliwo abaali bagenzi ba pulezidenti ne bajjayo ekintu kuba mpulira buli omu ayagala okugenda wa pulezidenti naye buli avaayo akukuluma. Bannayuganda balina ekizibu kimu abasinga okuba abangi. Tebayiga? Ng'oggyeko okuyiga. Tebalina interest z'abantu bonna kukola kintu kinaayamba olwaleero n'enkya n'oluddako. Kiringa kye tubadde tujja kwogerako nti politics of positions n'okweyagaliza. Singa twalina ideologies nti bannayuganda baagala okukola ekintu ky'omusingi ekinaayamba n'abaliddawo enkya naye abantu batuuke wa Museveni oyo gw'olaba basaba bisawo. Sebo mbadde njagala nyina ettaka lyange njagala ogula mbadde mbulako ssente zino. Sebo bangoba mu nnyumba njagalayo ssente z'emmere. Museveni yamanya obunafu bwa bannayuganda n'obujega bwabwe.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property zenja ulo. Enteke bulungi atenga ne bei yazo. Ensubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuno kulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obuku labirine nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. It is the final channel B in the know between the lines kuba tochi mu nsonga ndine Faruk Ali alunaku olwaleero tukoze engezaala engo simanye engo yazaalira ddala wakalaba engo beke ezaaliddwa Faruk Masaka engo zaazaalanga wakolanga omusana gwakanga n'enkuba etonnya baatugambanga nga engo ezaalira ku mwezi bwekyagira sibayo engo ezaala simezaalira ku mwezi simaa akasana kaka. Akasana kaka namusana so waliwo engo ezaala sana kaka enkuba bwetonya waliwo engo ezaala naye tetugenda vaawo watu ino okuweereza eggwanga between lines okuba tochi mu nsonga Almutawa Enterprises Uganda Limited tutambula nabo bannaffe abakugamba nti batuuka ku bya real estate basangibwa alina nsana opposite Hotel Ivory enamba y'essimu eyo gikubeko ojja kubeera nga ddala mbutuufu ofuna ettaka kuva ku miliyoni kangambe mukaaga paka mu kikumi gy'okoma ojja kuba osobola olifuna aba Almutawa ayagala ogende Canada African Canadian Convention presents a global conference yegenda kubeerayo mu September on drug abuse addiction mental resilience suicide ya mu September bannaffe bakugamba nti nno mulongo buli ya mwali ndowooza akyali mu ggwanga abo batuuse bali abaagenda batuuka bulungi era buli kimu kyatambudde bulungi nalabyeko omukulu kaye nga ayisaawo byayisaawo abaagenda baali basanyufu kubanga buli kimu kyatambula nga baali bakola ki nga baali bakisuubira so twebaza omulongo omulongoani Nakato. Twebaza omulongo Nakato ne muganda wa Feriwi yaumu. Olw'enteekateeka ennungi y'abanna Uganda abaagenze Canada mu conference eyo. Era tukakasa nti n'abanaddako okugenda mu gw'omwenda. Abasebutemba. Nabo enteekateeka ejja kuba nnungi. So mugezeeko okwanguya yangu ya musambisambyeko kw'obudde tewakyali. Kayali Canada eyo naye atrendinga waliwo MC gwe bayita MC Karo. Kaye yafunyiridde mu sikalo mu kutrendinga naye bayisawo bizimba gwanga tebayisawo byabwe so kaye tukutumiddeko yonna gy'oli e Canada muganda wange ate gwe ayina ebizibu ebyenjawulo weetaaga emikisa weetaaga embeera obe ng'osobola okubeera nga ovuunuka ebizibu ebimu Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwe nkuzigirira geedayo obe ng'asobola okusomera ku dduwa ku nnamba ya essimu eyo gy'okuba gy'olabaawo wansi Haji Yasin Kizza Onako olwaleero between lines okuba tochi mu nsonga tulina ensonga nga nnya ttaano sibabuzzaako njagala nzikuwe oyagala sooka obabuzeeko omukisa guli gy'oli kyoyagala ngezaala mukama wange ngo webezaala sooka obabuzeeko banna masako oyagala nneme babuuzaako sho weneegaana okugwa abatwala ku dafaino kyano mujja kutegeera omusajja ali mu kubuuza banna masaka bampa nnyo obwesige mbabuuzaako nnyo banna masaka yonna gye musinziira tebali masaka yokka bali ne mu nsi yonna okutwalizaamu nti Faruk Ali lyerinnyanga bulijjo mbeera ne muganda wange zarara ekyaddondo so ngera obubatuusaako ebifa mu ggwanga mwenna gye muwangaalira batulaba Middle East, Japan, China, Hong Kong America, America, Bungereza, Scotland, Ireland. Lwaki woyogedde ku Hong Kong onjogeddeko kuba yazijako ekiku ekirinnyo nnyo sebo kati zarero yafuuka kabulina mawanga nafuuka mu Hong Kong kakati abantu be German
yonna bano edwa de tuogera South Korea njogera na bakata na baneta agogende kata yesebo South Korea Netherlands bakana afabali Netherlands njagala bategeza anti waliwo mwanyina faba muita Farida ichumachita Fusion African Restaurant abagala akamere konna ke chifirika saka katalika Uganda kokka na Africa yonna okutwaliza wamu mugendawo mulye kamere mumuwagire mwanyina fe Farida ichumachita Fusion African Restaurant ugenda kuchibanja gugu noto kama Fusion African Rudawa. Restaurant eri Netherlands mu kibuga kibaita Rotterdam Rotterdam yakuyitira yokko bana Uganda betolodawo beriji ya muwo nawo mugende ogenda kuchibanja gugu noto kama Fusion African Restaurant ne kulage ndagiriro ne mugende muwagire mwanyina fa kamera kafumbira dalala kalunji yesebo nawe masaka enkuba etonya bwecha bweto mikisa myerere jino mikisa jetufuna nyo cheya mikisa nyo kale katusimbule abasubuzi baine songa zaabwe jukira lutwasemba yokola bali basubuzi tereza mu abasubuzi bali mukogera ku songa za gwanga tezikwata ku basubuzi bokka baine songa zaabwe ezebyobusubuzi zebali basubuzi okogera ko no mukuru Shoje twasemba yokola nga tugamba abasubuzi bana abekalakasa basubizi duo kogera no mukuru ekololo nakuza mwezi musanfu era baliyo embere ya vayo eringa etawomya nakabululu kubanga era bazemu ne babagamba kati nga abiri abasubuzi bagamba esawa yonna olwabiri singa batoka era ne bogera ebintu bibatategeera baloka ali byajjo kubanga kutemera temera bajja kudamba ekalakasa ebanga lya mwezi tulina abe bitano ba mpuga de mapuga ebitano tegeza kisebo tulina ba mpuga de mapuga abo bo timu eyo nate abana ebali bajisi mujoga mpuga de mapuga mujoga abo bodo abamu batandise okubendeka mwoyo kibaita okubendeka mwoyo mu bintu byokwekwana obake baita akadda nyuma kadda nyuma ndoza batandise okubeeranga abali bekyangidde ku nupu baku principal baku president Kyagulanyi bali nga abatandise okuteeka mu kolivansi ndoza byabasuubiza eri mu kugenda maaso balabe ebbanga liringa eritagenda basobozesa kubifuna ate nga balina okunyonnyola abantu tutandise okulaba tulabye omukulu tebandeke tulabyekaawo amuwanga kivumbi tulabanga omukwano ogenda gudda abamu bagamba sayini nungi abatunula with enkaliriza sigotero tugamba tunulawo nnyo nenkaliriza tomujjako liiso wogamba abantu mwino batunulire enkaliriza temubajjako maaso so enkaliriza bwotegerera omutuufu omuki olina gwe bagamba mutunulire enkaliriza yakola atya teyadda teyadda so abo nabo webali tulina ebibiina ebigenda okubeera nga biwandiisibwa mu kalulu akajja akabiri abiri mu mukaaga enteekateeka zitambula waliwo ababisomodde naye mu ebyo bibiina nga mulimu ekibiina kye bayita People Power Front ebimu ku ebyo ndowooza babikozeeko research farokaali tujja kuba tutunulawo kkaawo nawo then tulina wizomanizo ensonga za wizomanizo n'ensonga za King Saha bonna bagwa mu kategore yemu ey'obuyimbi bonna ekizibu ekiyinza okuba nga kibatawaanya okusinziira ku bantu bye boogera kisoboka okuba kyekimu oba nga byawukanamu naye buli omuntu jjamutunuulira mu ango ye tutandikire wa farokaali tandikire ddala ku basuubuzi abo kubanga obusuubuzi mpozi nga omuntu atunula kyamuli naye obusuubuzi butegeeza kinene nnyo ku muntu yenna okuva ddala ku muntu asooka waggulu klasi ennene paka ku muntu asemberera ddala wansi aspendinga siringi ekikumi so obusuubuzi we buli kakati bannayuganda babadde bafollowinga bulungi ensonga z'abasuubuzi bwe twasooka ozoogerako mulundi ogwasooka bateeka wansi ebikola era nga ensonga gye bayita spark y'ensonga ezo zonna zebaali boogedde ebbanga eddene ezaali zibatawaanya sipaaka yaazo yali ku nteekateeka ey'okusasula omusolo ogwa VAT gwe bayita IFRIS kakati baali babandize ebbanga ddene nnyo nga bayira ebizibu bingi omusolo gwali gwa VAT gwali ku buli kye batonda nga kirina okubeera teken
record of anti whatever you mpya whatever you sell out ebako omusolo ogusasulwa value added tax value added tax kati omusolo nga gudda mu URA ere mabega coach bali bayita filing returns ya buli mwaka okay kati ati URA era abantu abantejja bali nanga kusasula mwe ku filing returns omwaka nga guweddeko naye gamba nti katutekewo embeera nti muntu buli kintu kyatunda alaga asasula VAT there and then natulaga mu sisitimu yaffe gye tutaddewo ya IFRIS kubanga abantu bagendanga okulinda omwaka nga ssente abantu zibalemye okukuŋŋaanya nga bazettaka dda mu bintu ebirala kakati yo neegamba katukolenga bwolaba bbulooka bwe batunda ettaka ne bagamba nti kiggweera awo tufunye akakadde ka ssente zaleero ofunyaana oli naafuna asatu nange nenfuna ameka asatu ne kiggweera awo so twawukanenga baabigo so URA kyovaolaba yatuuka ng'abantu batwala ne mu kkooti nge bagamba returns mu filing ze ziri ludda nga abantu ssente tebazirina nga bazikozesa dda ebintu ebirala olumu business nga gaagwa netandika banoonya bunoonya so neleta system nesembereza abasubuzi system gyegamba nti oba otunze kapeeni kano omusolo gusasulirewo mu system tugulabe tuweke ekikumi kyaffe tukifune wano kupeeni ye oba otunze tuzi tuweke ebibiri byaffe tuwera awo okusinzira ku percentage kyejjibwa ku buli kintu twawukanenga baabigo kakati system mu nkola eyensi ezikulaakulanye system no yali badde nnungi nungi okitegedde yali badde nungi oba nungi naye mulina okumanya nga temuneta sisitimu yonna eri abantu zanero waliwo ebintu ebigobererwa nga tonnabaako kintu kyoyanja eri abantu data bwagule waka tv gye bayita smart tv ayita maama n'abaana abanagikozesa n'abagamba tv eno mugiraba si eri gye tuba tulinawo kibuto eno ya remote onyiga bw'oti n'otambuza gundi buno bugundi n'otambuza bw'oti n'ogira bw'oti wano kino bw'oba oyagala kugenda ku YouTube ogira bw'oti n'ebirala so n'ogiyigiriza mpolampola ne bagikwata era abatannagiyiga tagikozesa kubanga ayinza okwonoona software asobola okukurakinga n'akurashinga n'ebintu ebirala bingi so mu mbeera eyo onaateekawo system empya abantu gye yagala bakozese ebenefiti nga buli muntu ekisooka abantu olina ogibasomesa ekyokubiri bw'omala ogibasomesa n'ogibaagaza ng'oteekawo embeera n'obagamba kino kye mulaba eggwanga lyaffe twagala likulaakulanye lyetuuke gali amawanga getwegomba bw'osasula omusolo mu mbeera bweti ne bweti negala amawanga getulaba gakulaakulanye gaakolako kino bwekiti ne bwekiti n'oleeta abakugu n'oba basembereza ne babasomesa obulo obulungi nga bw'olaba bo kye bali mu kugamba kye batera okukola nti okwagaza abantu ensi yaabwe patriotism such things babisomesa ne muli ensi ze twogera basomesa abaana from zero ne babagamba muyige okwagala ensi yammwe omuntu ayagala ensi ye akola kino ne kino so kati bannaffe ezo ze zimu ku mistakes ze baakola ekirala ng'oleeta system n'oleeta mechanism esobola okubeera nga ezisobozesa okukola kuba mu IFRIS eno challenge gye basinze okufunamu abasobozi oba ezimu ku zekyeboogerako boogera ku challenge ya internet ffenna tubaddeko downtown Faruku ali okimanyi waliwo ebizimbe byotuukamu wansi mu maduuka eyo simu yo neevaako tekiriiwo kyokka ate babasuuzi bagamba nti internet erina okubaako IFRIS eno okukola kyokka ate nga internet eyo ya bbeeyi nnyo nti n'ogamba nti togula ku maka IFRIS gula essimu y'okozesa data kitegeeza omusuubuzi ku expenditure ye kweyongeddeko bajeti ya data lwakuba mbadde mpise kungulu sobola okutuka ku kinyezo ekinene naye mbadde waliwo ebirala bye mbadde njagala okukutegeeza nti bwe baintroducinga ekintu kino ne baagala ate kikolerewo bunnambiro
nebadira ne employing abasirikale wa UPDF almost 12 bakole enforcement zanero mu kibuga Kampala nebitundu ebyetolodde abantu omuntu omugama njagala product tugezenge simu kwa example nadduka mu duka lyo muntu omulala najinona kubanga abatajina product yeyo sawe yo oyizo kuboya gala tugeza samu sange chikabwe chinebwe chitinga ye chimwedde ko mu stock nagenda mu duka lyo muntu omulala chinone kakati bano chebako labaddira bano be enforcers oba basirikale nga bali ku miyango gya bantu ngo muntu product yabata naba na jitunda just nga agenzo jino nabunonyi kujira gakasi nga mugamba receipt ya yeriwa nakuzina wa boda tomutuma chintu akugamba okujja ko nga bampa receipt nandi ne boda bajikwatirako kakati walo transaction ezizikolebwa maduka agenja ule cho kubiri bana abasubuze batogera ko abali mbiko baba hina zi store kakati gana maduka agamugaba matono just for display kakati oli amulaba nga ava okulaba ebintu mu store okunona alete wano ku display nena amugamba receipt eriruddawa yalowooza ono ava gula oba statement yangu ogitegeera se ebintu bingi kakati nga tebannateeka system eno mu nkola tebasooka kukola research amala kumanya nti abasuubuzi bakola batya ebintu babireeta batya ku display babitereka wa bakola batya system eyo yonna nga tonnateekawo mbeera mu bantu b'oyagala ekintu kikole olina okusooka n'omanya mu mbeera ki gye bakoleramu bafuna mmeka baspeninga batya kino banakisobola ekirala abantu baffe abasinga knowledge about these systems engeri gye zikolamu oba technology zanero simu eno ogiraba waliwo abantu abalina essimu ezebba emiliyoni 3 okudda waggulu naye ng'amanyiko receiving calling n'okuweereza messages nga zino smartphone WhatsApp ne messenger Snapchat okitegedde Snapchat ogenze wala ebyabayivu okitegedde Snapchat zabawala ba university n'abalala oba kale high school nga baba sire queen anti kizibu okusangera sire queen nga tayina ku level kwali nga tomusanze makindye wa anti sire queen ayina okubanga ayina certain level of academics okitegedde si be bana ba pitu sorry sorry okusagala sagala kujeregerera kizibu okusanga smart bamuyitani basira queen tosekanga mpaye abantu abantu tewali sire queen ujja kusanga yakoma mu pitu waroka siri mu kujeregerera abantu batasoma oba batafunye education njagala nkotinge bulungi Zanero. Uliriza. Siri mu kujeregerera abantu batafuna education. Kubanga si buli atafuna education nti yali bambi yeyagalidde. There are so many people atafuna education nga tebwali bunafu bwabwe. Ontegedde? Kiki ekigenda mu maaso wano ku pane eno? Mukwano gw'oyo wa pitu. Mundeke. Mundeke. Kamera leka mfano kani. Sakala mnyingi zemu ebintu bya mwe. Gundi. Gundi ani. Muzafaru. Temuteka mintu bya mwe. Muzafaru. Genda maso wa mshana. Muzafaru temuteka mintu bya mwe. Kakati. Genda maso wa mshana. Esonga yange jeba dent njagala okutegeeza. Nti sisi muzi nozebalete zimu. Zeta go kubanga abantu bazifunyeko knowledge. Otegedde Zanero. Abantu mbasomesezza. Application yeno bagikozesa batya kale ku simu kubanga bagamba nti baagala batuuke ku level ng'omuntu ne bw'aba tasobola kugula ka mashini kali asobola okukozesa that application ku simu ye naye abantu basobola ozikozesa mu making the sure nti basobola ozikozesa ku simu so ebintu bingi abantu basobola okuprinting a receipt from the phone ku printer gye mugambye so this bana basubuzi bannaffe ba traders bali betaga time okusobola okutegeera system eno ekola etya omuntu bw'aba agize mu date nga tasasudde by cash akola atya ebyo byonna kubanga executive director general wa URA yagamba waliwo ne option ng'omuntu watasasudde cash asobola basobola omubanja kubanga abantu abamu tebabijjayo bintu by cash ebintu babijja by credit olumu
Kitegedde kati nako zino nalinonye simu aonga sebo balaga owayo ko anasa ati nitukubanje zisigadde myezi mukaga. Exactly. So kati nga ifulize yo ene koletia optioning weri weri era yabadde explaininga. Okay. Na yiche nkugamba these people are not given time to understand the system and how it works. Ejitegeza wempulira byoyogera. The system is not bad. No. The system is very okay. Yes. But conditions zebakoleramu ne knowledge jebajirinako yetamala. Yetamala. Kakati gwe tovuddoko ateno bateka ko nembere nkakali. Abate banategera system bwekola ateno bateka ko force. Nti bayino jikozesa mu mbera atetali etaba favoringa. Ukitegede. So ebintu byonna abasuuzi be bali mu complaining ako. Ekyokubiri. The IFRIS system. Obaje bayita okusasula VAT mweye mbere ya IFRIS. What was byita threshold? Threshold. Nti omuntu alina okusasula ogenda mu system eno. Nga asobola okubanga akola amagoba ga million 15 buli mwaka. Threshold. Kati bwaba below. Tasobola genda mu eno system gye bakoze ki? Gye batembeeta. Kakati bannaffe bano. Nga tonnateeka bantu ku mbeera eno wategedde abantu bakwanjulidde abo abali mu mbeera esasula ssente ezo abafuna ssente ezo okibale subraptire n'okibasuulako ekitegeeza abo bano be bateeka aba enforcement tebafaayo dduuka akibwogoze kwata buli kintu kifuluma naalumanya ne saalumanya wabo bakola analysis ne bakola research ne bagamba nti okusinziira omuntu yenna atradingira mu city center obukadde 15 ababo weza. Let me tell you. Waliwo abantu abali mu kikubo nga even their retailers nga bakamukamu abakolamu nga balina obuduuka bwabwe just ensi yatabuka nga just apangisa kagundi bwe kati tobalabawo mu kugundi ku display amalo na abapangisa oluggi mu kibuga kino Uganda osanga nga wali wali ne duuka nga wali wapangisa amadaala galyo nga waliwo apangisa oluggi lwayo kwatimba waliwo apangisa ku dirisa okitegedde kakati kyekyo tofu kiri nti system gye baleeta nnungi naye yeetaaga ngaensi erina ku levo kwetuuse mu nkulaakulana okitegedde it needs more time kakati baali badde basooka ne bakola research ne bayita mu bakulembeze b'abasuubuzi ne bamanya basuubuzi ki abeegattira mu eno embeera kuba abasuubuzi abo abakulembeze bamanyi olumusi buli muntu capital bracket mwagwa okitegedde kuba beekolamu obukulembeze okusinziira abatraders abo beegattira okusinziira mu capital mwe bakola ki mwe bagwa olina amanya nti ffe twegattira mu gundi bwetti buli muntu asobola okuleeta container ya miliyoni 200 oba 300 kati beekolamu obubondo. So if you don't follow those procedures bulungi okomekereza kyoyagala okutuuka ku tojja kukola ki tojja kifuna kakati zanero kanzireyo wali njagala tutuuke mwami mu 7 ekololo kuba yagamba awo abantu kyeyasooka okukola muze wano kuntiisatiisa kyeyasooka okukola yaduulira abasuubuzi nadda ne mukati n'alatta n'anyeenya n'akagere yagamba yali awandiika ebigambo bino njagala obiwulirize bulungi yabawa yasooka na meeting abakulembeze b'abasuubuzi mu set house n'abagamba agenda kwebuuza ku bakugu era bw'anaamala okwebuuza ku bakugu ajja kusinkana abasuubuzi bonna ekololo ng'afunye final solution ku bino ebyali ebizibu byabwe. You remember? Bwe twali tukola programu eyo nakugamba ebigambo bino ne nkugamba mwami mu 7 kino akifudde kya byabufuzi. You remember? Ne nkugamba tewali mwami mu 7 kimumitingisa abasuubuzi bonna kubanga abasuubuzi balonda abakulembeze. Zanero bw'olowo n'omukulembeze oba omwesiza akukiikirire kubanga oba omuwa ebirowoozo byo era abakulembeze baali bayina ensonga nga 10 ku baali bayimiridde ze baali bawadde abakulembeze baabwe nga kyali kyetaagisa mu M7 kutuula n'abaali bamaze okukola research betuyita abaki abakugube ne bagenda mu basuubuzi ne bafuna information ebbanga kolinosi lyalinga mwezi oba mwezi gwali gwera wikisinga bbiri ne wikisi bbiri zaali zibamanya zibamala okutuuka ku ground ne bategeera environment abasuubuzi gye bakoleramu bafuna batya bakola ki n'ebirala ne bajja ne bamuwa report
ku report yekwa lya ino ku basinga naddamu nayita abakulembeza baba subuzi n'abagamba findings ze zino era kyembadde mukaba kino ne kino ne kino ne kino kino tugenda kwatamu kino tugenda girambwetri kino tuchiwe mu time kino tugirebetri ne kino neche yakola yamanya nti yetaga numbers n'abayite kololo n'agenda mbi obufuzi n'atandika enkola ya bulijje yokubuulirira abantu engeri basobola okujja mu bwavu atoorodde basobozi kireza bava mu bwavu kyeyasooka okukola yaddira abakulembeze b'abasuubuzi n'abakuba knockout buli gwe yakwatangako ng'amukuba eno gudi apa kati nga gowali omanyi kyeyabagamba yabagamba bano be mula baana abakulembeze bammwe tebaagala nsi yaabwe n'abagamba bino bye mulimu nabibagamba edda emyaka mingi emabega naye jasi tebali open gye muli bino ebale bagamba simanya tubasolooza simanya kiro 25% simanya 18% VAT simanya kiro 3.5 US dollars per kiro n'ebirala nabibagamba dda kubanga nabagamba twagala tukendeeze ku bintu bye tugula wabweru wa mawanga tukonsentrating ennyo ku products ezikoleddwa ki wano nabagamba kati bano bemula abasekitto babi nnyo tebagala ggwanga era ayina sentimenti yakozesanga eringa yakujerege n'agamba whatever they are saying is kigambo kyalinga agamba it's bullshit I'm telling you ugenda ononye kyezijukira nawe yagamba bino byonna abikolera eggwanga lye kuba yanatera okwefiira no soko ve kwekyo gwetewawulira gundi era eyali avuunula n'agezaako kibikirira kisiiga akazigo n'amugamba no kitereezi leave it as I've said it tokisiiga akazigo kukiwoomereza nkyogedde nkimaze kakati kitegeeza ki bino ebintu bye tuli mu zanero mwami Museveni yagamba yawe ekizampo n'agamba buli wajja mu kamera alina ekintu kyasooka ye ne yeekwasa n'agamba ye saati ze zayambala zikolebwa wano naye abazikola abasuubuzi abyo ebintu bye basinga okujja bwerwe muli zi textile oba engoye n'ebirala bye tusinga wano kubanga fashion tetunnatuuka ku leva ekola ebintu ebyo mwami Museveni yabagamba nti Night Yield yemu ku kampuni ezikola engoye wano naye ekozesa abakozi abasukka mu 1500 naye bw'okola research capacity esobola okumalawo bannayuganda bonna mu ngoye weetaaga amakampuni ga Night Yield agasukka mu 10 awo munnayuganda ayambale nga bwe twambala kati weetaaga amakampuni ga Night Yield agasukka mu meka mu 10 kitegeeza ki gavumenti ezimbye capacity eyo nga tennagaana bantu kuleeta ngoye n'ebintu ebirala mu ggwanga okitegere kye nkugamba ezimbye capacity esobola okuwa bannayuganda engoye kuba Night Yield tulinawo emu ekyokubiri tekola masuuka kyonna kyekola I don't care because tesobola kumatiza market demand and supply tegisobola kyensuubira n'ekirala nti e consumer kulevo kwali has a choice ku matiriyo ki eyolukati atya wenzija ekyokubiri President Museveni yagamba twetaaga nnyo cotton okusobola okuwa abantu engoye n'ebirala zanero jjukira bulungi abantu abasinga mu Uganda badduka mu kulima cotton kubanga gavumenti yakeera ku macya cotton n'agwa akatale nga bantu bakyalina bwe bamutunda ne projekiti ezaali zimukuuma abantu bongera omulima ne zigwa so facilitation from the government neba nga tekyaliwo era osobola okulaba ebintu ebyali facilitated zibaita cash crops zaffe cotton yali alimwa nnyo mu eastern region noza ne mu northern region cotton yali nnyo mu northern region ne eastern region kakati ebitundu ebyo bw'otunuulira zibaita cash crops abantu zebaali badde balima gavumenti zeyali ereese osobola okutunuulira tea ne sugar cane kati ndoza cotton yadda mu sugar cane nga ali almost obubinja bw'abantu abatono bwe bufuna funds okuva mu government kakati munnayuganda yo wa wanswa n'abaatya
Oshagad, nebye twali tuina, betwali tugamba nti ah government yebitaddemu amaanyi, excuse me. Government yebitaddemu amaanyi, bisobola okuyamba abantu. Kubanga zanero, kyetwetaaga mu bino ebintu byonna bantu kufuna mirimo, then ne products ne zijja katale. Kuba factory kasteberawo nga bwe nkulaze nti Nitrate erina abakozi abasukka mu 1500. Kati njagala obala abakozi 1500 times 10. Sije mitwalo nga 10 ekitundu. If I'm not mistaken. Ogw'emirimu. Kitegeeza kapasito oba ogikoze ki? Ogizimba. Ogizimbye, abantu bafunye emirimu. Kati ate benjogeddeko abo jasi abakola mu gundi, kati bw'oteekako ab'ebyalaani, simanyi abakola biki? Abafuna, abakola mu wuzi, abakola eri mu nnimiro za kotoni. Kiba kinene. Ba suppliers n'abalala. So, bannaffe, mwami Museveni nze ensonga yange gye njogera ku ebyo ebintu. Nga tonnatuuka kugamba nti abantu tebayingiza bintu mu ggwanga, gw'okulietinze capacity asobola okumatiza akatale. Tugambe nti bannaye, kyekyo kwambaza esaati y'omu China oba ey'omu Japan oba ey'omu Amerika, nga Uganda engoye weeziri. Secondly, kansooke nkutwale mu gospel. Nzijukira ekyuma ky'emiyembe kibagulawo beteeso. Ate ne bagamba nti ate emiyembe kati ate tugijja Kenya. Uganda terina capacity ekisupplyinga kukola. Waliwo ekyuma kye baggulawo ekyente. Kola oluguudo lwe zitigulu bikiwe ba ti wanakasongola. Weewo atya awo. Ne bagamba nti tetulina capacity esobola kuzala nte buli lunaku. Kitegeeza productivity y'ebintu bye twagala fe okukola. Tuzze ku musolo kulemesa naye nga demand tetusobola gisupply. Exactly. So kubanga kati nze zaneno njagala kubulya government eno byagira mbuyinza twalina cooperatives n'ebyuma ebimu ebyali bikola ebintu nga kati Masaka fe twali tulina ekyuma kya crepes kyali kikola soda wa crepes wamuwulirako ojja mutegeera bamuyita crepes yali akolebwa mu nnaanansi e Masaka byemu ku bitundu ebyali bisinga okulima ennaanansi paka leero naye ekyuma kyafa kyuma tekikyaliwo. Kakati bw'olema okuddira ebintu ebisangiddwawo n'obiwa amaanyi. Kati ye bw'aba ayogera agamba nti afubye nnyo okulaba yagamba abanyankole mu ntungamu. Ayogera nnyo ku livestock n'ebyamata. N'agamba afubye nnyo okulaba nga bazimba kapasite kubanga edda products z'amata n'ebirala twabijjanga bweru wa ggwanga. Owulira? Omwalinga nido. Naye njagala mmutegeeza. Nti nakati newankubadde yateekawo embeera abantu gye basobola okukola yogati na biki na biki. Paka leero era products ze ebweru wa ggwanga zikyavaayo. Nido tomulabayo mu maduuka. Nandi awooma okusinga. Secondly, consumer mu nsi nga bw'etambula yonna, eno nsi yafuuka global village. Omuntu agula product okusinziira ye bw'agyagala quality. Bulimu abantu banoonya quality. Era product za Kenya weno weziri omwaffe. Beya Unilever. Mwebiri. Tubikola wano. Product za Kenya. So enjawulo eri nti fuba nnyo okwongera ku mutindo. Yongera omutindo. Soko bibeezeewo. Abantu basome batuuke ku mutindo. Byondinga capacity. Nti osobola okusupply nga katale n'okamatiza. Bw'omala okusupply nga katale n'okamatiza, yongeza omutindo. Bw'omala okwongeza omutindo noonya akatale. Kubanga amazima gali nti teka nkubulya kwa zanero. America eyina abantu abasukka mu miliyoni 300 plus. America etudde ku capacity nga bwe mbadde nkugamba wano. Obugazi bwa America. Etudde ku capacity miliyoni 9 n'okusoba like 9.8. Kutakas. Ground surface. Yes, ground surface. Kilometers nge obukadde 9.8 n'obugwamu kilometers squared. Ground surface. Na ye kutaka eri lyonna lyeyina ekya importing ebintu okuva mu mawanga amalala nga Latin America ebibala mu Mexico n'ebitundu ebirala Argentina n'ewalala. China yonna ejjayo ebintu. Okitegedde? Kitegeeza America okusinziira ku ttaka lyeyina ne population yalibadde tekyagula bintu byonna wabweru waki? Wa America. Kitegeeza ki? Nti what you do, you import what you can't manufacture. And you sell what you manufacture. Nene bitu manufacturing. Tebiina katalo lwo mutindo omubi. Otegera kye mutegeza. Awe mbadde ngenda awo.
nti ensinga yafuka global village ee nze nga consumer ee nina right okugula kikyenjagala exactly what we example there is a time twabe era ne batugamba nti Uganda yakoze company ekole simu obijukira ke ebyo ne radio walola byeka simu ngeliko made in Uganda waluwo oba jitunda wa kakati mm. It doesn't matter what you manufacture. Mm. Na yotu se kuleva abantu product yeyo eba matizant it's worth being bought o competing na katala kaliwo. Ochaka de chenku gamba. Mm. Nsobola kuwa example. Kati waluwa no masimu aga kabera u kati China ina Hawaii. Mm. Eh? Mm. Era batuka zine batuka no jire mesa okuba ne application zayo ku Google Play Store. Mm. Eh? Na ye kulagere mu competing e fira wo. Mm. Ochisaka de chenku gamba. Product is a good product ere competing akatale kensi yonna. Mm. Kakati Samsung ne iPhone zi competing. Kakati waluwo na abapya abakajja basimanya basiba ndabako ba Tecno oba iPro. No soko vekwe waluwo zibaita Oppo ne bilala. Oppo ya. Yeah, ochisagede. Mm. Ne waluwo ne zine simu za face semba yowansi baina iTero, iPhone XC, zi Tecno. Mm. Nazo zifuba nyo kulaba ngazija mu katale. Hey, Tecno manyo kukola nekola yo iPhone yao. Ochisagede. Ngate Tecno noga wanayo. So wenga tonna lwana. Yeah, iTero. Eh, hey, baina ne zaited. Ngatonna lwana. Product yo ojitunze ekimala mu katale esobola okulwana ne no muntu nalaba ndi asobola ojigula. Ngabo tugambye si yafuka global village. Mm. Boba tunatuka kweyo level ngatosobola na kulanga product jo yina. Zanero tuyina bingi betusobola okujja mu musolo. Ngati tetubonyebonyeza na basubuzi kubateeka kweyo embeera eyo bagoba mu business. Nakuwake example guli omulundi ne nkugamba. Fe tuyina nacho bine bintu abantu bebalambula mm. mm? Tourist attraction eh tuina egundi ezili nacho we are blessed by nature. Yes mm. Na ye ensendala ziteka zigula no gula ebintu mu nsendala ne ziteka mu nsiza abwe ngabo olaba egundi mm. Dubai ne walala mm. Basobola ku attracting aba tourists nefe we are naturally gifted mm. Neba naffe necho bali myo kiranga ku katale kensi yonna tuongere kusikiriza abantu nakuwa ke example ya kuchi developing amu kunti omuntu ogena mugamba anti kale waliyo kyo kulambule eyo munsozi na ye atukeyo nge motoka ye menyese ko ne mipira engudo ziliwa nakuwa example ya Rwanda ninkugamba nensolo za fezimu zisalabusa zagende Rwanda kale ngamba anti Rwanda chekole mpewo wefu wenyo ngereta mevu ngegajuse chivira ngakawoka genda kati amazike kagambe wali ya mevuga gava Uganda ngagonda kagenderwa omulambuzi gamanyi ndi buli kumacha tujja sanga amevu Rwanda kati oye naye galo labe zike ngamanyi risura Uganda chokali labira Rwanda emisana okitegedde mm. Kakati basaya chebakola bamanya ndi bobera ne products toyina kubera products zokka oyino kulanga mm. Munsi yonna chintu chisinga ne gundi ne PSG mm. Bamanya ndi what have a match in a product yoyinza okubanga ogina nungi oyina kyoyogedde nti kuliko product visit Rwanda wati nkoze nti ha nawulirako ssente ze baawaayo okkuba akalango ka Uganda kwali gezira kati mbaddawo ne ngamba ha n'omala ogamba omuna Uganda nti teeka ku mijozi gyezo kirabu banaye bayinza okubba ezo ne kirabu ne tuka wakati nesaza nambu kakati obuzibu bwetu yina zanene enguze esobola okubeera awo abantu bwetu yina abakulembeze badiro eyo girabe ya visit Rwanda mm. Nkakasa kagame red zit so dear mm. Nti osobola kujikolera munsobi because abazungu tebakola bintu bya kiya mm. Kati zitegeze Uganda yote soboka kakati obuzibu bwetu yina mm. Tuyina abantu bangi abali mbitongole ebyenjawulo mm. Na yenga tebamanyi kitufu na chakola sente tuzirina mm. Na ye watu ina no ziteke watu fute tukola chi tetumanyiwo mm. Katukomekeza tuspendinze sente nyingi mbintu bitaina ku spendinga mu mm. Ebyomugaso ne tukomekerezanga tubirese tukomeo wane kololo njagala mm. Tuve ku topic ya basubuze kakati mbadde njagala kutegeza chema de njagala mm. Nti ekololo mm. Luli abasubuzi bajja tebafunamu mm. Ensonga zoyogedde era ze bakyakaya nako mm. Kati babagambye nga abiri mm. Ekitunuuliddwa do we see President Museveni backing down nga abiri
kuba agambye nti kati yajifuula political question. Is he ready to back down okufuna abasubuzi obalemeddeko? Kubanga twalaba Jennifer Musia yali azimba ekibuga, abatembeyi be baalemesa ekibuga kino ku political grounds. Nti wangobeza wannemesa akalulu, abasubuzi bange, abatembeyi n'obatulugunya, kati ekibuga kyonna kijjudde ebituli. Tulaba President Museveni nga wadde tugamba ifulizi nnungi, ng'agamba tugenda mu kalulu. Abasubuzi kamba leke bakole nfuna akalulu kange kubanga embeera gye tulimu ogambye nti egenze politiko kakati tukiraba wa abasubuzi bawangula ku luno vote yeyo songa esooka zanere gwanga liri mu crisis ya byanfuna oba oyagala okiwulira oba takola ki oba toyagala kiwulira ensonga tuzze tukolea ebintu ebikyamu bingi n'abavujjizi baffe abadde batuyamba okuba nti tufuna akasente ne batuvaamu olwo buli bwenguzi n'obubbi eggwanga libukola ki ebulimu okusinziira ku bakulembeze baffe kakati gavumenti enoonya w'esobola okujja akasente okusobola okukola emirimu gy'erina okukola mu ggwanga ate n'ebiseera bye tugenda mu bizibu bya kuspendinga sente empitirivu bannaffe abatukulembera okimanyi bali extravagant yongerako gavumenti yeetaaga akasente okusobola okukola emirimu gy'erina okukola ng'ebadde tegikola naye ate yeetaaga naako akanaafikkawo ke banabba era nkugambye extravagance ekyova laba nkiyisizeeyo saagadde kukireeta gavumenti yaffe tukulembera oteekamu neze banabba bali extravagant kyempisa extravagant omuntu okusipeninga sente zaali badde teyatasipend kakati sente luli ze tubadde tusinga okukozesa mu extravagance zibadde ziva mu bavujjirizi bali boolaba abazungu nga be batuwaze abakungu ze banabbako kakati batuvuddemu bwe batuvaamu ne bateeka n'abakulembeze baffe ku sanctions kakati mu mbeera eyo gavumenti ng'ekyanoonya engeri gy'efuna omusimbi gwevujjirira eggwanga lino okusobola okutambula nga ne bannansi bakwa ye bagamba tolina ky'okoze nga ne Kampala almost ebitundu 75% ebiva mu taxes enguudo ziraba nga bwe zifaanana bituli bingi yakola naye ng'emabbali eri ate watava nnyo misolo gyo bakozeeyo nayo nalusooka nendowooza bakozeeyo naye kansooke nkutereezeemu oluguudo lw'ekapeeka olujjukira nti lwali lulungi sooka ove ku lw'ekapeeka kapeeka tuli mu central ndi mukugamba enguudo ez'ebbali eri nanti ewaabu gye basibuka bakozeeyo eziri main because teziri operational senga nazo baziteekako puresha ng'eye Kampala emmotoka ne zitambulirako kubanga ni ziri enguudo nazo zirabika nga nnungi nga bataddeko lumonde ne muwogo nga bamwaniseeko senga wayitayo emmotoka ng'eziyita e Kampala nazo bituanti era zizaleero tosobola kugeza Kampala ku kye tubadde tugezaako naye wantu wava taxes olumusa 75% eby'eggwanga ate wabeerawo ne sente zibayita ezimaintainings enguudo so ezo sente zonna tezikola eza road fund n'ebirala bannaffe bazijjayo ne baziza mbirala kitegede kakati mbadde nkugamba awo ekizibu kya tulina ekisooka bannayuganda ebitundu olumosi 8/10 bali out of the money economy ebitundu olumosi 8/10 bali out of the money economy kati obuzibu bwe bujjira omusuubuzi ono w'omukikuubo ebintu abireeta naye ababigula tebakyalabika olw'okuba batya they are many taxes okutuuka ku product wagambira nti agitunda kati emisolo zigiyitirirako zanere yali badde agula engatto 3 oba buli mwezi ng'agula ye engatto zanere agula engatto emu omwaka kituufu okitegedde zanere yabadde agula essaati 3 mu wiiki oba mu mwezi agamba omwaka njagulangayo akasaati aka kubanga asobola okwambala essaati ye gy'alina buli lunaku teka kamburera so mu mbeera eyo gye njagala okukugamba nti mwami Museveni ekyo ye abakugu be tebakimugamba kati ye kayongereko omusolo bagenda kukomekerezanga ne sente gavumenti zeyagala okusoloza mbasuubuzi zekoze eki tezisoloza kubanga if it is as I said it's paid on a product sold out to the final consumer kakati final consumer waba taguze kintu kitegeeza ebintu bigenda kusigala mu stock ekirala manufacturers omanyi lwaki batuusenga ebintu ba manufacturers ate be babireeta ku mulyango gwo njagala ku example ya plastic abaana ba plastic omanyi lwaki simanyi the traders tebatya ebintu mu
ebintu production nene. Na ye tebacha abigula ba traders chiche nkugambye. Output y'omusubuzi asubula obutebe 15. Namanya nti buno obutebe nyandi butunze. Nabutudde mu wiki. Nandi butunze mu wiki. Namala na we myezi mukaga. Ngabuli mu awo 15. Exactly kakati. Oli manufacturer chakola. Agenda kula product zikoze ki? Zitudde nnyo. Ngafuna abasajja abalejja nga bagamufunire yabana abanatambuza. Kakati product nga bwajiguza trader. Ate bwajiguza ne consumer. Consumer. Mubana abana abatambula. Abatambuza. Kakati kitegeeza kinti bo baddogenda okujja ke misoro ba traders. Togenda bafuna chovola ba. Olusa ajitunda na less. Chovola ba. Ba manufacturers aba China na abayindi. They are not complaining about ifris. Lwachi. Boba ina benefit season na. Ba ina tax holiday. Ba ina capital government olumu gwabongeramu. Ba ina baba wetaka. So bache bakola bategera nti gwanga lifu. Ba ina emyaka 10 ya tax holiday. Bwatuka kumwenda nga pulinga ku capital yenna nga soka daye wawe nga komaonga company mpya. Gachuserinya nga damu nga saba tax holiday. So egwanga terisobola kula akulana ekirala zanero consumption ya bana Uganda simu yeri waterproof consumption ya yeri made in Uganda Uganda tukola china awe Uganda kwa simu zanero anya kulonderwa amazi kubanga ensonga zino ziri serious nya bano njagala bazitegeere Uganda tetu consuming only goods. To consuming abantu ebintu basinga okukozesa ennyo ebitwala ssente nnyingi bazita services. Services mwe muli education, mwe muli amalwaliro, mwe muli ono data gwe tukozesa toko time n'ebirala. N'ebintu ebirala bingi. Insurance n'ebirala. Kakati mu nsi zonna ebintu ebisinga okuba expensive babita services not goods. Services ban government yeno tetuwaddewo services eri bana Uganda. Sente zisinga okuspending bwa zispending bwa bantu bali mu government. But ya nti njagala kuwa example olunaku olukeera ku macha ogenda okuwulira abantu abagenze India obajjanjaba emitima. Buli muntu listi ziba milioni 5 plus. Mukitegede sente ezo zonna ezaali badde zigamba nti gavumenti etaddewo amalwaliro g'emitima. Abakidini somewhere. Sente zonna zifuluma abweru wa ggwanga. Bo bennyini bannaffe njagala obabuuze nti ani yali walwaddeko ne bamujjanjabiri mu ddwaliro lya Uganda. Buli almost myezi esatu babeera wabweru w'amawanga nga bagenze bakebeera bulamu bwabwe. Babuuze how much do they spend? Ono medical bagiyita ki? Medication katugambe kale medication. Kale bagiyita. N'amasomero gabisaba ennaku zino ngozaayo abaana. Okitegedde? Bakugamba leeta medical report. Medical check-up. Bo, njagala obabuuze. Baspendinga sente mmeka ku medical ku medication eyaabwe. Naye nga sente ze baspendinga za muki? Za muwi wa musolo. Njagala kuwa example. Olwaleero, Lord Mayor ali India. Nalabye. Yakomyewo ndo. Ndabyeko ng'alaga essaawa 3 emabega badde Doha. Yazeeyo. Ku airport. Nabadde yabadde ajja. Njagala olabe omuntu nga Lord Mayor. Honorable Betty Nambooze of late abadde mulwadde ng'ali mu America. Twalabako Honorable Mama Babazi Patrick ng'ali Bungereza. Owekitiibwa Jacobo. Abonno be bamanyi. Be balabikibwako. Babo ba maani. Figures naye bantu bangi. Honorable Jacobo Olanya. Bamuspenigako just transport. Zali mu billions oba mmeka nga tunateeka ku medication. Ezo sente za nero bw'ozikuŋŋaanya n'oziza mu economy sugeze zibadde zisigalano gavumenti yateekawo services ezo mu ggwanga. Singa ne bino by'efulizi bye tukaana tebiri. Ogwo musolo gwe ezo sente ze nkugamba zonna zigenda wabweru wa ggwanga. Ontegedde? Kakati bano ba President Museveni. Tanayiga trade wa leero. Trade wa leero omusajja teyetaaga kuba na bigolodi mu ttaka. Yetaga service. Services. Ndi nze gold woyo. Njagala ko kantu katonyo katonyeze kente ka kuchipu eno. Leka nkuwe kizampe ndala. The banking sector. Bankers mekazi tuine za Uganda. Ina nemu jomanyi? Centenary Bank.
oja jino onyeleza au mvudeo ya Uganda kakati uliriza betuwa nga banking sector almost yon na e ina bagundi bagwira abagwira batuola sente kurete nene chitegeza sente zonanga bazikunganyiza bwebazituwala nebera te batuoze by the fact ndi batuterekira yu hey. Charges senga hey. Charges zozo zali zidamu ekonomi ya Uganda directive akazo charges we watono na njagala kutegeza nti abasubuzi bewola sente mwezo commercial banks zabagwira ebizimbe n'ebintu byabwe bitwalibwa byonna bitwalibwa kubanga rates nene government banking sector ajivako yajibalekera andi yetu nulira musoro otegedde so kyongera okulaga mbadde nkulaga services kati ndi ku services e banking sector ebyo byonna byongera kumenya economy kakati bannafawo tebatunulira one bajja mu kamera bogera obukambo obusongo obuli mayina otegedde obuli mayina kakati ebyo nabwo bigattagatta ogenda okulaba nti omusuubuzi gwe tugamba olikyo baddo ngambo wo mu kikuubo Mami Museveni tagenda kujjawo kintu kyonna. Etegeeza nga abiri. Abiri. Tutegere kutegeezi nti abasubuzi balina okwekalakaasa. Kakati necho nacho ngenda kikunnyonnyola. Abasubuzi okwekalakaasa. Mami Museveni kino kye yakeera na kumakya n'abagamba nti bagula amaduuka bajja mulaba ekkololo. Yali nkola ye ey'ebyobufuzi nga bulijjo bw'atera okukola. Ng'alaba gavumenti erimu kufiirwa omusolo mungi. N'abagamba bagulewo bajja mulaba. Naye olwedde Mwami Museveni kye yakola yateekawo dda ebibiina ebyenjawulo mu basuubuzi ebirwana. Enkola ya divide and rule. Yatondawo dda ebibiina ebirala ojja kulaba ng'abamu baggaddewo nga tebakoze ki? Bino ng'ebyali mu taxi. Nti omu ajja kuvaayo agambe bannaaye. Tetufunye tubadde twagala tuggalewo omulala agambe bannaye ffe twagala eggwanga exactly. Tugulewo associations yaziteekawo dda era kyovaola babwe yali akuba yakuba nnyo kabanda ne gundi nono mwami sekitto kubanga be baluddewo nnyo era n'agamba n'ekizamu n'abagamba bano ba sekitto batuyambyeko kale okuyingiza sente mu ggwanga naye mwami sekitto sente ze mufunye nnyo nnyingi mwe lwaki temuggula factories mukoledde kyeggwanga lwaki temuggula factories naye bwe yali abagamba kuba wa factories yabagamba agenda bagenda bawa na bettaka kati bwe yamana abagamba mujenno mwewozeeko tulabe naye yagenda okulaba nga agenda kigenda kulabisa basajja be kubanga bintu bya mwami Museveni bwakulagira nti bakuwa ekintu wabeera waki kuwa kakati basobola okukulemesa okuddamu omulaba kati mwami Sekitto kyemanya ettaka tebaalifuna naye bwe yali abayita ku kamera ku microphone najjukira nti abagaba ettaka ate basajja be n'abagamba no we shall talk about that later ntujja byogerako oluvannyuma kitegeeza yabakuba mu bebakulembera basooke bamanye nti bano abatukulembera ate bakolaga ne mwami Museveni information gye twagala okufuna si gye batuwa so kati ogenda biraba abamu bagenda kuggalawo bala tebakola ki tebagenda kuggalawo era wagenda kuba contradiction ezo mu kibuga nabuli mu kibuga juzi nga njogera n'abakyala abamu mu kibuga n'abaami zanalwe kye naggamba kedda bino ebintu byonna ebiriwo the government eri mu kumakinga sure nti bannaffe bannansangwa abasinga abali mu business bazivaamu bikuubo mubuga byonna era amaduuka agamu bagongeza intentionally basobole okugyamu bannaffe abamu ogenda okubala business nga tegatta ng'olina okudduka n'ogirekera abantu abalala bwe bawulira nti baagala bakole ki bakole so ebintu by'abasuubuzi bonna Uganda yonna gyali final consumer kati kino kye bayite engo evuddemu lubuto kuba kati luyadde ezaala evuddemu amasannyalazi kati erabika engo tugende maaso nga bumaliriza ku abasuubuzi songa y'abasuubuzi tebagenda kufuna bwenkanya kubanga munnayuganda yenna final consumer ino kimanya nti embeera gye tulimu yeeyo naye nze ebintu bino mbisanyukira toseka olaba omuntu eyo nadda n'akuba gudiikudde kubanga ye akyafunayo obusente zanero njagala tukeere ku makya kiro ya sukaali ebadde egula 1500 egula 2000 kiro y'omuceere ebadde egula siringi kakaaga oba 1500 egula 2000 bannayuganda balowooza ebintu bikyali byakuzannya zanero we tugenda wabi
Olese wali mujja chiulira. Nkugambye tebannaba. Bajja chiulira nnyo mirundi nga lunana. Mm. Kubanga bana abasajja tebachali naji bajja sente. Kakati bayina kama gwe munansi, nena munansi gwe bakama, nawe toyina. Mm. Kakati bwe kina alema. Bajja kukama omusayi. Ba, kati bagenda kuva kukama amazzi. Bakama omusayi. Okitegedde? Mm. So, wetugenda wagenda kuba wanyiga. Wanyiga. Bannaffe kye bakozesa nero kan kubuleke ekisinga okuba ekyennaku. Mwami Museveni ayimu kwongera ku recruiting abantu bamukolera. Anti awe wali n'obusungu bw'abasuubuzi. Okitegedde? Nti sente ezaali badde ziyamba abantu kasoke nkimaleyo. Ezaali badde ziyamba abantu. Almost budget yonna. Ebitundu ndoza almost 7-10. Yonna bigenda ku misaala gy'abakozi ba gavumenti. Na benefits z'abakozi ba gavumenti. Okitegedde? Tewali zikolera abantu. Services. Ezaali badde zikola abantu nti bakolera enguudo, mubatere w'amalwaliro, muba amasomero system eba nnungi, zonna ssente zigenda mu kusasula musolo. Manya sorry kusasula misaala gy'abakozi ba gavumenti. Museveni kwongera nabo kye bakola. Just bo bajuzao before bafuuka ba informa ba gavumenti. Kwongera kwenywereza mu bukulembeze naye nga bannansi yali mu bakama mu musaayi. Abasomozi babadde banyivu nnyo nga bagamba banna. Tetulina ssente, paalamenti yennene, kyemmanyire ndo agenda mu kulonda aliwo constituency bagenda okuggulawo empya. Njagala kulaba abakulembeze, njagala kulaba abasuubuzi b'emmotoka. Owulira? Njagala kulaba ab'engoye, abasuubuzi b'omuceere, neffe abantu kinnoomu, twegatte. Tukoze eddoboozi eri. Ab'amasomero, abaaki, twogeze eddoboozi limu kubanga kino tekikwata ku musuubuzi yekka. Balete ye kitoso nti bannaye tusooke tukendeeze ku wejibiru ya gavumenti. Twagala okulaba nga constituency ezimu zigattibwa kuba kati waliwo tekinologi bannaye ekintu ekyannema okutegera kye kino tewali tekinologi ekakitegeeza information erwawo okutambula nga districts ntono kati waliwo tekinologi nti nze ndi wano okumanya e Masaka kye babonaabona bwe kyetaaga solvingibwa nitage mupyomu mu Masaka regioni ogambe nti Masaka eyo tujitemye mu districts nya lwaki tubane be mupinga 18 mu ka region kam tubane LC5 nga tulina local government number olira ku LC5 kuliko government namba nga bola mu president bwana abera ne ba minister ba technicals abamyuka abaki n'abalala bajirako ne benefits usegede ne tugenda mu parliament ne tugenda mu balamuzi ne tugenda mu executive kati mwe Museveni yekka aina abaki abawabuzi abatamenyidwa na muwendo balinga mu 10 n'okusoba abo nna bafuna sente zani zomiwo omusolo service omuntu ono gyaka we wunya ne minobo gyebakola nga tokola ki n'abasajja abaali tayalinga edda nga ba honorable secondi owulira notuuka n'okomyawo bano eyali vice president omulala bali baseka Bukenya. Naye gwenje emirimu gy'ogamba twaki tojiwa abavubuka bata abaakamala okusoma kyokka nga bali baasasulwa ne bafuna benefits emyaka si baasasulwa nakati bakyazifuna kubanga omuntu yali vice president asigala afuna 60% ku musaala afuna ofiisi paka bwalifa ne famire ne medical insurance so ekyo kitegeeza kiri kye tugamba double taxation kati bano bannaffe bakola kye bayita dabo payments sina dabo some of them are doing even triple kakati bana Uganda wa wansi oba omulesewa kitegeeza mwensi mwagikwata abantu musoose nemba kamamu amata negagwamu nemba makamamu amazzi negabagwamu kati omusaayi nagwo gutuusa olumosi guweddemu ekitegeeza ze zino ezimu ku side effects okubeera mu buyinza emyaka emingi zeetandise okufuna olw'okubeera mu buyinza ebbanga eddene olw'okubanga nnene nnyo so side effects za big government zino tutandise oziwulira zitandika butandisi ate zanero gavumenti bwe beewadde bannansi services teetaaga kubeera nnene okitegedde where there is service delivery
tewetaga ku expandinga namba za bakola emirimo abakolera abakolera kubanga bantu bakolera gwanga bano bakolera individual buli gola balondeddwa mu kifo takola ku lwa Uganda ngaba kibagamba is a public servant no on is a servant of President Museveni not a public servant era bonna bola abannafa abali ma office zigano bakolera mwa Museveni ng'omuntu so mu mbeera eno gye tulimu kyovola obuzibu bujja ontegedde ensi ziri ze twegomba people are doing service deliveries tebakola nti lwakuba baagala kunywereza an individual mu buyinza kati bano bannaffe mwa Museveni bonna baagenda alonda ayongerako ku taffaali nti obuganzi bwe bukendeera oyongera okuleeta abantu abasigala nga bakuumira mu ki mu buyinza olwaleero emisolo gibadde ku basuubuzi infuliizi twawulira awo ab'ettaka nabo gyatuuka ogyatuuka obeettaka bakyakikuttemu bakyakikuttemu tujja kutuuka tulabe nga n'okutambula mu kibugo olina tikiti gy'olina okusasula ande zanero bino era byetugamba omusolo gusobola okubeera nga gubeerawo olita kulimba walina enkwata gye bakwata abaana ba booda bannaaye n'ogamba ba booda tezikkirizibwa mu kibuga ate waakirimu eziri kakati olabuli wotateekawo fair ground omanyi ekintu ekyaleetanga kye bayita okukusa amagendo era byali bwe biti nga tewali fair ground z'okusasula taxes ng'abantu abamu basasula nga batebakola ki tebasasula kakati bwe mutuuka mu kutunda products zino oli teyasasudde musolo yalese konteyina bbiri gwe musajja atuwaleseka konteyina kamu bakuggyeko omusolo olumusa ebitundu 12 ng'olwokuba omusolo omungi olina okugenda okugubala ng'empalo gino gituna emitwalo ena etaano kitundu okyegedde kakati final consumer ye naye anoonya kyaki kyalayisi Yeah. What does it mean? Ajja gula kuona atawa musoro yamazeewo. Atawa musoro. Gobera awo jukira sende zokozesa wazeewoze. Kitegedde. Time yo kuzisa suretuke. Batwaleneke wasingayo nga nempale zo zirina ozitundire mulosi either. Tovola abantu bakera ku machanga baggala obuki? Buggazi na agamo Nze zanero njagala kuli okumegwanga nnoli mu crisis. Waloka nkweko information yemu. Gundi bajeti yaffe ya tuliyoni almost namba manya watuliyoni atano nga mu munaana naye bwebanga state house esobola kujja negamba ntwagala supplementary nga sente tebasoose na zinoonyerezaako zigenda kukola ki netala tugeze 3 trillion sente zonna olumosi ezikolekitingwa ze nkugamba ebitundu olumosi 6 ku 10 zigenda kusasula miki misaala kakati omusolo ogukolekitingibwa mu bannansi tegusobola kumala ku services zonna ze twogerako kubanga ogenda okukomekereza nti olumo sente zonna ezisoloozeddwa musolo ate zisasula mu ki naye tuyina ne looni ate ez'okusasula kati ogenda okusanga budget yonna eweddewo sente za service delivery teziriiwo wabula musaala na kusasula banja kati munnansi ayina okukamwa naye gavumenti era egera kwongera okusuula nti gyeyagala okujja ssente ate abegenda ozikolekitingamu tebazirina kubanga the final consumers tebagenda kugula products zino tugambe nti ono politics wa Bobi Wine atandise okuluma Museveni lwaki njogedde weeti bino byabadde agenda mu Bulaaya n'agamba kino abavujirizi b'obuyambi ne bagamba owaayi omusajja aba watyo waali katukwatemu kitegeeza nti engendo za Bobi ez'ebulaaya kati wano zitandise okuluma gavumenti ya Pulezidenti Museveni zigimalawo tosobola kimuggyako mwami Kyagulanyi ne National Unity Platform ng'ekibiina kubanga ojjukira bulungi amazima gadi tigabadde ebintu bingi bizze bibaawo nga sente bazibba naye ng'okulabisibwa kutono okitegedde kakati sanction zibadde zibaawo nnyo mu human violation only otegedde naye nga tebinnagenda mu ssente nga sanction zakuba mboko kakwenza ku lubuto biki kati zigenze okutunulira ne ku economic management kati ate awo ewali ekinyuzi kyonna bano bannaffe ekibadde kibasinga obeeyagaza babadde ne ssente ez'okudiibuuda nga bagulirira n'alumanya ne saalumanya kuba abadde balina gye bazijja
nga tebafaayo nakola accountability nga tewali abalondoola obadde obirabe ebbanga ddene nnyo ssente z'ebidiba ekaramoja eza gavi ezitemangalo wa eza sirimu ng'abasajja balya ne bakuŋŋunta bukuŋŋunsi ssente zaffe ez'ekitabu kya NSSF ne babba ne bakola ki naye kati bwabaawo abakutte ng'abatunuzaamu emmundu n'amugamba ssebo ziteeke wali kati awo wetugenda eggwanga gavumenti kaseetuuka nga tekyalina ssente ze spending ku bannansi for service delivery ebeere mu lugendo kitegeeza aba amaanyi gagikeeye bagamba ssaawa yonna aromusana essaawa yonna akandi bakontera nnyo okukalaba abavubuka nga essaawa yonna mwambale mwambale ssaawa yonna mwambale anti kiri kyenkugambye webata yagala kugenda kusaawa yonna kwambala yeeterezi eyino tulina okugenda mu dialogue kiri kyetwogerako bulijjo ng'oggyewo dialogue anti wuliriza Zanero mwe lwakwati kigambo kye mwagala kiwulira dialogue kyetegeeza nti bye mukoze bimala abakulu owulira naye eggwanga mulize wamu abantu babenga balina endowooza eyawamu tuteeseganye ekiteeso kati omukulembeze yenna ayagala olaba kalulu kange oba obuwagizi bwange njagala ekiteeso eki scale down the size of government constituency bazigatte districts bazigatte gavument yekendeereko anti ebyo byonna bikolebwa ekyo omukulembeze asobola okyogera kazindaalo oyo yajja okufuna kalulu no people are talking about that babadde bagyogera ebbanga ddene nnyo naye ensonga enkulu kangikubuulire waliwo okwogera n'okuteeka ebintu in action wano mu uganda nantugamba akyogera ku fulo ya parliament no people bakyogerere no munku Zanera ababaka mbalabyeko on the floor of parliament yes basemuji babyogedde naye njagala kukubuulira waliwo okwogera n'okuteeka ekintu mu in action kakati obuzibu bwa uganda bwe tuyina kwe kuteeka ebintu mu nkola tubyogerako kubanga njagala kukubuulira tulina amateeka agamugasinga okuba amalungi mu nsi yonna naye ebintu tebiteekebwa mu nkola etteeka libaawo naye nga terikwata naye nga weriri mu constitution kakati bannaffe kye balina otukola etteeka lyenasemba okutegeera yali magezi ng'aleeseyo constituency endala simanyi akalulu baamukuba ensonga enkulu yonna gavumenti lwaki eyongeza okwexpandinga n'ekutulamu ebitundu kwongera kwenywereza mu buyinza kati kyembita dialogu bantu kujjo drawing board ne bagamba ssebo byonna bye mukoze kakati bwe budde tutereeza ebyasoba ne bayita ba stakeholders ne bagamba eggwanga lino twagala design nga bwe lirina okuba buli omu n'aleeta idea ne bakola constitution empya ne bateekamu ne bagamba nti oba district anti kyekyo twagala kulya kigambo ekyo buli we bagamba constitution empya wabeerayo ekisanja ekyeyongera saagala kugiyita constitution empya it's an amendment andi buli wogamba ogikwatamu okugikwatamu bannaffe badde bagikwatamu ku their benefits positivity on their side naye waliwo constitution zonna baziba za amendinga naye emirundi gyonna gye bagyamendiza ebiseera ebisinga wano mu uganda ebadde benefit an individual anti kati kogambye nti constitution bagikwatemu is the individual still there or not no when we talk about dialogue bannayuganda bonna kye baagala kyatuusa n'okuleetesa ipod people thought mwami Museveni engeri gy'akuliridde ekyo whatever era yabagambye mbuye akolerera mmwe ye anaatera okugenda atatukolerera abireke bulesi emyaka gyonna yeekoleredde ne famire ye otegedde kakati ye kyalina otuyamba alina okukwata eggwanga lyaffe n'alituwa ne tulyetegeerera bwe twetegeerera tujja kuyita ba stakeholders abalumirirwa eggwanga tutule wansi tugambe kino kyasoba kino kyasoba kino kyasoba kino tukigate ne kino tukole bwekiti ne bwekiti kubanga Zanero bw'obeera ewako okirabyeko bataata edda ebaakaewanga amaanyi nga bagamba endagaano kyovola bateekako ne bayita ba next of kin nti omuntu bw'aba amaanyi gamukee nga ebimu tekyasobola bikola akwata obuvunaanyizibwa n'abukwata n'abuwaaba bakyalina amaanyi Faruk nga tumaliriza ku kintu kino eky'abasuubuzi abasuubuzi bano kalinga justi nti kabalabe kaze kakwata buli omu tuzze tulaba abasomesa nga beekalakaasa ebintu byabwe ne bibeeraawo era nabo ne babasuubiza obasisinkana biki biki ne biggweeraawo ne tulaba abasawo
tulaba abataxi katulabye abasuubuzi kitegeeza ki eri mu kwekalakaasa kuno okuba nti nno bulijjo abasuubuzi be baagaana n'okwekalakaasa ndooza be baleeta ne politics wa Bobi Wine ono nga bakooye beesiga okuyisa eggaali mu kibuga Bobi Wine n'aleeta eggaali empya y'abazungu kati omusuubuzi yasembayo oba tulina be tusuubira abalala kakati abasuubuzi bano babadde balina ebintu ebibanyumya ebbanga ddene naye njagala bategeeza abasuubuzi taxation is political is politics era it's a political tool olita kulimba kakati bosange eggwanga nga Uganda nga president ye Kamalabyonna nga the systems tezikola nga bwe ziyina kola awomu manya tuli mu danger nga the system is the president nga ensonga yonna eyokutanyako mu lunaku lwonna mulina gamba abanne tujja kulinda president kitegeeza ne bwali baali kundiri obanga taliwe ebbanga ddene ebintu ebijja kutambula paka bwali kola ki kitegeeza omukulembeze tatekeddetekedde eggwanga awo sike kye kirina okukolebwa nti government scaling down kubanga tulabye aba minister aba education nabyo tebikola aba health nabo tebalina maanyi aba kati bano babera mu kimu trade and commerce bich industry minister wabyo yeya no osanga ba ministers batano nga ate bebagira beba motalinga permanent secretary ba ministers batano nga permanent secretary omya wa monitoring beba kama ba permanent secretary anaye nokuwa mkama wa munne ba minister okitegedde abantu batano ate omuntu omu ya accounting ya gira omuntu omu alipotinga ewa abantu batano okitegedde nze mu Uganda amanyi ga minister kati government zikwongera okulaga nti zikola ki amanyi ga minister gokka galina asobola okubulookingira diiru okutuuka wa president naye tasukka kaawo tasobola wadde okuzaamu obulamu kakati naye asobola okugamba nja kubayo akasimu okusinga n'omukulembeze w'eggwanga gemaanyi ga minisita kakati nga bwe twogedde kiri nti olw'okuba zino direct taxes tezisasulwa buli muntu nga kyetwayogera wali ne tugamba nti abantu be tusuubira okuba nti basasula emisolo abanene ddala bo tebasasula oba basasula kitono nnyo nga te balina bizinesses enyingi ezigobya abalala mu business kyobola even the tax base teyeyongera kuba they are the ones abalina sente nnyingi nga bwe nakugamba nti GDP y'eggwanga lino abantu abagiina bayinza okuba tebawera na 13 abandisasudde omusolo eggwanga likulaakulane ate be balina zi tax solide be balina privileges ekuba esimu n'agamba ezo containers ziyitewo exactly kati ate n'olaba abazannero abatalina busobozi omusolo guddayo ku muntu wa wansi oyo gwe nkugambye agule engatto omu omwaka agule owa engatto yange ogitunuulidde nnyo emyaka mingi lwaki buli woyogera ogamba engatto emu omwaka no mbadde nkuwekizaamu eno engatto mbadde nayo kati omwaka gumu naye togirabanga mpya it is okay togeza n'oteeka engatto yange mu kamera so ebintu ebyo tebizimba ggwanga kakati nga bwe nagamba nti gavumenti buli werwawo waliwo abantu abafuna amaanyi nga gagala kwenkana naga fountain of honor nga ye ayimirire n'agamba ebintu ebyo temubikwatako bikole ki biyitewo kati ate mu saturation ya collectinga sente nnyingi naddamu n'azibankinga bannaffe abo wano ffe tebalina kye batugulako kyovola aba money flow sente mu saturation tezibaamu bo kye bakola they get they bank oba they keep kye bandiguze bagula waweru waggwanga lyandibadde ettaka babbalibbe nandiraba bannaffe tebalina kye batugulako bwe mama olufuna essente kati basasudde musolo ate n'ettaka lye wandiguze ku jjajja gundi bamuleeta ne mabembo shopping bo engoye bagula majola owulira ebigambo bino bagula mu ki jola mu majola naye bazigula wa bulaaya ate omukulu ye gy'agamba nti tetulina kugulayo ki kubanga bannaffe abasuubuzi gye bagenda ne bagulayo baleete wano batunde kati ate bo abalina sente ennyingi tebabagulaako wabula bo engoye bagula mu majola baleeta zi container nabatenga engoye bagenda zambala bwamba sizakutunda kakati awo wetuli nti abaali badde batuspendingako sente mu saturation bo tebatugulaako naye obutono obulimu ate babukuŋŋaanya so kino kigenda buli muntu ayinamu ogundi gy'alimu institution gy'alimu kijja
tekijja buzzi mwebiri nete bannabira babulungi kakati radio ezatandika okuggalawo ngaba mawulira abamu baseka radio yagudde neyo yagudde ne TV ne zijanga zigwa yagudde paka wezi gudde paka kati kati zanero okumali tuina sente waliwo issue baddawo mu parliament waliwo mwamba muyita magola obadde omuwulira akole eddagala ly'ensirimbu oba biguna oba ki owulira eno oyo magola naye si ye yalina oli oli eyajjiwa omukongoli wa kadaga bakamu spenningirako sente almost ezigenda half trillion Ugandan shillings obukadde 5-7-8 baka spenninga ku mwami magola magola oyo si ye yalina oli omuyindi gwe baleeta agenda tukola eddagala lya covid ng'oggyeko ebyo era kampuni ya mwami magola eriko hali eti andi magola owulira naye ebintu bino byongera okulumya omutwe lwaki nti bannaffe osobola okutunuulira mwami magola ne sente ze bamuwa ne waino zispendinga nyumya simanya bamuwola simanya sente yali yeewola biki ebyo ogenda okulaba bintu tebikwatagana bulungi era ebiseera ebisinga bw'otunulira magola bw'otunulira peneti bw'otunulira baani sente z'omuwa omusolo olumu banoonya bazibbira nga tebakola ki tebalabawo kati bw'akeera ku makya agamba state house yeetaagayo supplementary budget akawumbi okitegedde tuwe magola akole research aka akawumbi kaba olumu tobuuza kagenda nakukola ki so bannayuganda kyenjagala obbagamba obudde butuuse mwambale Esawa yonna oyo akyalimu ebyalowooza kubanga zanero tozanyisa ekintu kibayita gavumenti zigwa musimbi nsimbi etuuka bannansi nebakama kati ngebakama musaayi nagwo negubaggwamu kakati gwali eyo ayina gy'oli ng'olowooza nti eggwanga lino likyaliwo kubanga olinawo ofuna akasente abadde alina ekintu ky'ogula ogera kutuuka nanga omwana tokyasobola muwerera mu ssomero tokyasobola kwetuusaako mmere wabula ekintu ekirala kyeyagala okugamba bannaffe ekyabasuubuza okwekalakaasa era kyasobola okubaawo ne sustainance okukisustaininga kitambula ebbanga ddene kiyinza obutaba kyangu nga bwe nkugambye nti mwami Museveni yakola divide and rule buli institution aginamu abantu be abazannya emizannyo gy'okulemesa buli kimu ekiteekebwateekebwa naye bw'oba olina omukisa ogugenda ogula akawunga n'omuceere n'ebijanjaalo gula okwerinda ki okwerinda sibuti kubanga wetugenda wakola ki Wocha. Kale abasuubuzi tunaabawuliza nga abiri olwaleero tukubyemu ttooca ku between lines n'abasuubuzi n'okwekalakaasa kwabwe naye waliwo abaali bagenzi ba pulezidenti ne bajjayo ekintu kuba mpulira buli omu ayagala okugenda wa pulezidenti naye buli avaayo akukuluma bannayuganda balina ekizibu kimu abasinga okuba abangi tebayiga ng'oggyeko okuyiga tebalina interest z'abantu bonna kukola kintu kinaayamba olwaleero n'enkya n'oluddako kiringa kyetubadde twojja kwogerako nti politics of positions n'okweyagaliza singa twalina ideologies nti bannayuganda baagala okukola ekintu ky'omusingi ekinaayamba n'abaliddawo enkya naye abantu batuuke wa Museveni gw'olaba basaba bisawo sebo mbadde njagala nyina ettaka lyange njagala ogula mbadde mbulako sente zino sebo bangoba mu nnyumba njagalayo sente z'emmere mwami Museveni yamanya obunafu bwa bannayuganda n'obujega bwabwe wade kuna final channel B in the know between the lines okuba tochi mu nsonga nyongera bajukiza nti Almotawa Enterprises Uganda Limited bakugamba nti gwe bya real estate bibakwase ayagala poloti okuva ku milioni 7 kudda ku 10 enamba y'essimu eyo gikube basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory emikwano gya bansa ba kanamba zanero akanamba kabawu 0759 98 189 0759-49-1849 Faruku Ali abannoonyaako kujja nitunyumyamu ne mbuulira n'ensonga agafeeyo kale gw'ayagala ogenda e Canada atugamba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction mental resilience ebyo byonna biriyo mu Septemba essaawa eno gw'ayagala otambula mu Septemba guno omwezi tegukuleka guno omwezi gw'oba olina okukolamu ebintu byo osigale kulinda mu Canada kyagamba so beera nga oli stede guno omwezi make sure buli kimu okifunye Canada visa ezigaba make sure nti naye ezigaba eri wadde obudde make sure nti guno omwezi wa Septemba tegukuleka
Haji Yasin Kiza msomi wa dua kugamba bugambi nti gwe wenna ali eyo nga oyagala kusomera ku dua mukubireko abenga asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala. It is the final channel being the no. We out.